mobile pay kumira kumukuto kwa yoga na lifestyle anze sega wa mwurishide anatera programu ya fi ya biansi reloaded atuko mieo atutu labi abutia webiata ambula mbira wito nenda kuwa iranga mkulaga programu yo mwami Roni Kosa ni mchala we Lisa so Roni mbira wetyo gamba nti mchala ya jambo fumbo we nga alirubuto neta manyi obalulwe obalweri aje yava so mumbera bwetyo ayagala kumuyambako kumanya ekituufu kati nyongera okujukiza abantu mwenna akubula doba houses wadoba houses kubulabira kastola obonero bunene ngomanya ndoza anawe oli victim kasta ofuna gas omunji omulubuto olubuto nga repika nga nobo olide kakantu katono nnyo owuliranga kuse kasta owulira omuliro omulubuto okwesiba omulubuto constipation n'ekikeeto obwo bwe bumu ku bubonero abantu abasinga obungi bwe bafuna naye n'obulala bungi nnyo gye buli so ekyangu genda mu ddwaliro bakukebere obanga oli positive eri akawuka ka H. pylori nkubira ako tusobola okulaba nga tukujjanjaba awusa zineno za bulabe kati ku buli bantu 10 ososaako abantu nga bana abayina obulwadde obwawusa newankubadde nti abamu tebakimanyi nti babulina awusa zineno ziva nnyo ku bintu bye tulya abantu banne kati ensangi zineno bali ebintu bijuisi nga birimu eddagala birimu biki n'ebirala n'eddagala lye tumira sometimes osobola okumira eddagala n'onywa amazzi matono bwe gati kati bwe liba lipaaki nze waleri mu lubuto aye ne likolawo obutwa ne lyongera okwokya munda mu mubiri gwo so mwejjanjabe kubanga ulcers aba stage 1 wa cancer obumubyenda eddagala lya abo n'obubere ggwanga lijja kubeera nga likutuukako 0 7 0 9 8 5 2 tujjanjaba obulwadde obw'omugejjo oyagala kusalako mikono gyokka lutoloka oba mubiri gwonna nkubira sobole okutuusaako eddagala eryo high blood pressure sukaali abasajja nkusajja esenge tebitambula bulungi osobola ga munange simanyi kikyantuukako tusobola okwongeramuko ku maanyi bwe gaba gabadde gakendedde ate bwe gabanga munnange tegaliiwo still tusobola okujjanjaba n'otereera n'ova ku ddagala lino simanyanga buli wengenda mu kisaawe nina okunywa ku ddagala nina omira ku ddagala lino kasitomalawo ddoozi kitegeeza nti oba oteredde bulungi nnyo so mwejjanjabe mwejjanjabire ddala nze sega mulishid katulabe omwami Roni ensonga ze kale so mama mjebale ndigenda kiti mpola mpola pozi mwene why mpola mpola ngoli chikerezi omanye ebyokukola ennaku zino obudde bugira ne butukwata bwe kusala wo njijo obudde buno nneme kumisinga nga size omanye wakeeyo sibirungi bo balungi naye nawe omanye ebintu by'abakyala muganda wange ate bwe nnaabigamba oyinza n'okwewuunya n'ogamba abakyala sitaani kiki omukyala wanoza ensonga esinza okuleeta omukyala oyo gyali omanyi nagenda emabega kawe emyaka ng'ebiri esatu twagenda ne tufunamu enkwatagana netandika obeera naye mpola mpola naye ng'ayina ewalala gyakola ki gyabeera yali mukamusajja lwaddaaki naŋŋamba ayagala akujjawa ewange naye nze ne mugamba ogira okola ki ogira ogumiikiriza siri bulungi nga omanyi ebyenfuna muganda wange si byangu ennaku zino tuwaita ekiseera lindaku ate nga akamanyiro kali kasusi omukazi gwoyita okujjaewo nga ate mufumbo nga mufumbo munnange twali tweyagalira awo mpola mpola naye nga nze njagala agira abeera wa eri kugamba wali omwagala ne bamukutwalako nze yamwagalira eri gye yali mu bufumbo eri ew'omusajja wali tokimanyi nti mufumbo
Aya yali ya chingamba kuna hene ngao mayen tuchiteka ize tuchitwalira we tutyo. Eh. Bawe ngo mama. Msajja nali mumanyi mulaba mayo lutalo lulwana ngo mtu akulaba te yo ole mulala watakubanya. Ah, ngaiye tatumai na henga nse mulaba. Eh. Yalinga tu sinkana olusi mukubo ngendeyo ku milimu gyange naye nga atambula tu sinkana kyavamu ne nampa kalamba ke nange ne muwa kange tutandika owuliziganya obudde obumu nga tu sinkana ne twogera olugonga lutidde musajja muno nali simutya ngero musajja ng'omusinga ki musinga omukwano ng'omuntu kato kugwe wakupimila kuchinti ya ina mtu yao mkazi na hiya laja na nyo ndio lina hivi ya mkola sivirungi nga vuni mwoli vya ono vya hata vya ya galango uli ya inzo utabiso vula nga wade na nyini wena inga ine vya mulema kati omuchalo uyo yakirizo kwa gara elane tuve elana oba yali mbele yali ya mkalu vyeke kusala umu yenda Ye alaga nti anjagala nnyo kubanga emabega n'angamba mbu yalivudde eri najja afumbire nze abeere ewange. Eri yalina y'abaana. Yalina y'abaana be be yali yazaala eri n'abaana babiri. Kati oyo omusajja ku kitundu okwo baali bakasengako. Aba batuuze baako. Kwegamba muzeegu abakazi. Simuze naye bunage kwoyo mukaze ya na balenda gano n'enjimenye yo mutima ya siri ya galaba kabandi kati yoro uwo go badolese waka wamugamba ki gukwano no haze ndali sindi na wange we waka ndali nkyali nze ko kubana ndo namugambo giroli ndako kujja ngobirawo Gambera ngafuna abantu bange mpola nawe we yagira na nagwa mu gari kati lwaki mubali bibafuna mpola mpola si mu wajja omukazi ye kati mwali mu batufu kuva nabo bali bayaye kati gwe nga gwe mukulabako olowooza biki biwakola okutengula omukyalo babagamba ebintu by'omukwano tebuba buntu butonotono Era nange obuntu obutono obwo buzigo obulabulabo valentine nge yakamuli obuntu bwe butyo nga luzobo okola bya mubba mba nkola bya mubba naye nga ntuukiriza oli munnange kyasabe okusinga oli gwakisaba nga takimuwa kati aha mwagalana kati eri omwami teyakugwamu oli omwami oli ye teyantegeerako sijja gamba nti oba yantegeera mu budde obwo naye sinategeera nsonga ki ekuwaliriza okwana omukazi gwomanyi nti nga nsonga eri awo kuba naye nali sibaagala nnyo naye omukazi naye yakolanga ebintu ebindeetera okulaba nga buli lwe tusisinkana ntunula biki Kyavaamu naye ne njogera naye ng'omuntu n'amuwulira ebimu ku bimuluma ku muki ku mutima ekisooka obuzibu oli omusajja ate ngaffe tulimu bakyakazeemu ati ate oli tankola ki tasobola mumukyakaza tamutwala autu nimu obuntu obutono bw'atakyakola omuntu mugulira kwa ice cream ngoyo tabikola ki tabikola ate nga nze sobola obbireeta kati mumbera bwetyo oba omukyala yali mwenzi bwenzi okusalawo okukkiriza omukyala ono alabika teyali mwenzi kuba yaŋŋambako nti ayagala okujja eno mbu eri akola ki aveeyo naye nze ne mugamba ogira okola ki ogira olindako nanneesibako nnyo naye ngira nga nkyakola ki nkyagaanyi kuba ne mukujjako si nze yasalawo yajjanga omukyala naye nga nange nga anaabeerawo kitegeera bwekityo bwekyali kati gwe twafunangamu oluusi ebbuba
kulaba nga oli emugomu mu nyumba naye ng'ate gw'oyagala alirina omusajja omulala era ng'owuliramu obwo obusungu n'obulumi naye ng'olw'okuba omanyi nti mukamusajja naye n'oguma gawaanajja wajira wajira nga ogumamu nga kasamba nga oluusi omulabako njakujjawe nagamba muti ajja kujja kitegeera kati mu mbeera bwetusinga omusajja yategeera nti omwagalirwa omukazi tula nti wali weetadde muzibu bw'amaanyi muganda wange awo sirabawo nnyo obuzibu bwaliwo nnyo obw'amaanyi wadde nga weebuli naye nze kunwa naye entalo zange ndaba ng'omusajja kuntegeera ku kyali tekisobola ba kyangu obukodyo nkozesa bungi muganda wange kakasente walaba ng'omusingako ko kasente kano yayinza okuba yali ansingako ng'omusajja kuba yewe yatuuka kkiriza omukazi abeere ng'ehuwe kitegeeza yali alina obusobozi obukolaki obunsinga kati ng'oggyeko omukwano gwe walaba kisanyiza ekira kye walina okusinga kuli ebisaanizo omukazi yagamba nti ono asinze oba ono akolaki ono si yasinze okitegeera kuba kati omukazi yeyasalawo kyava ku mutima gweyo naalemereyo wawalaba ewatuufu oba naawe wali nagamba awo weyankako okujja golaba kyali ki asoba nga liyagala kwewogomako nakyo kisoboka nga nimba agatandiiko kale kati ebyo byonna byonna biri awo ensonga eriwo muganda wange oba yajja na lubuto oba lweno wange simanyi naye yajja n'oluki yajja n'olubuto tumaze kati emyezi mwaka luli myezi ng'esatu ena naye byembuto sibitegeera bulungi naye nga lutandise olulabika bwemwetegereza olukolaki olulaba naye nze ŋŋamba lweri kuba gye yasinganga owa obudde obuki yo yabeerangayo kiro emisana efumbiro eri wange byalumu tolabaawo muganda wange okugaba olubuto tekirina nnyo kikyetaagisa naye oyinza okujja nga oli yeyakulufulisizza nga sinze anti golaze myezi asiiba eri agere kati okugaba olubuto kirimu sayansi omungi era tewali nnyo sayansi wamaanyi okyejjamu nsobola era okukyejjamu naava eri nga yalufunye naalyokadde ewange nsobola okuva eri nga amaze okufuna olubuto kuolwo olunaku nolwo era najja n'ewange golowooza luba lwange ng'olinawo enkola gye wakozesa eziyiza okugaba olubuto ntandikwa kyasooka nekibeerawo naye tamala netukivaako kati lwaki weegaana olubuto sinnatuuka kuba na buvunaanyizibwa obwo vula namugamba asooka akole ki alindeko kati waba yalufuna aluzeeyo kati gwonawukkiriza nti lwaluzeeyo ewooli wali malozaala nga ajja anti gwokakasizaawa nti si lwo kyenjagala okumanya si lwange okusinziira obudde bweyamalanga eri neweyajjiranga ewa olaawo waabanga lweyajja oli yamaze ddumufunisa naalyoka ajja ewange kati ebbanga oli lye yabeereranga mu bufumbo walinga tobeera naye twali tusobola obeera naye nga si buli lunaku sidde yire nga waaba neeri wali omu bufumbo bwe anti gwolinga agamba nti omuntu okulwa n'omuntu kwe kumuwa olubuto si kyogezaako tegeeza okulwa n'omuntu era kwe kumuwa olubuto era bwobeera kyewakola nga tekigaba lubuto kyengezaako kunnyonnyola oba okitegeera muganda wange kuba omuntu asobola ova ewuwo nga gwomaze omufunisa olubuto nalyoka ajja ewange kuolwo olunaku nange era nenegatta naye olubuto gwaba yalumufunisizza sinze asembyeyo bwekito wekiba kuba aba yasooka vaeri kuba aba yasooka vanga eri kati simanyi yava eri nga alufunye kuba ewange gye yasembanga gwokakasa otya
tinze ya semba yonze ya rufuni siza. Oli haba ya ise wati ya okumbi. Katiku wakaka soti anti oli ya. Kuweli java ya sose. Katika mbuzi. Ya jambu fumbu. Nga inoru kutu. Wechiri? Iii. Ne ebanga ya mara mbu fumbu. Eriji yali. Era walingu obeira na ye. Iii. Daringa mbeira na ye. Na ingi eriji ya singo obeira. Mehati katundu mutandi soko wakana na ye. Ebanga ya bere limbu fumbu. Nawe wasobele langa. Iii. Si wechiri? Wechiri. Na jambu fumbu nga inoru kutu. Neri jiali na yu wa sobe ni langa no kulachi. No genda yu. Siwa guli? Yeye ya yaji angino. Kale yaji angino. Uchulida. Kachate gulachi uche jamu ula ganti. Urubutu tulina ku wananyi. Aa. Eri ya. Wainadu za yeri. Gwe siru lo. Anzo lo siru ange. Anti china kubuziza. To inache wakula chigaba urubutu. Aa ulo siru ange. Aa. To inache wakola chigaba lubutu. Inachikola na ye urusinze ya lugaba uru. Kusinze ilako. Bobala wala mwe mwezi jogambe satu kwena. Tu wabela anga kona ye. Awela tu wabela kona ye na ye randaba anga. Ata waluwe bawe ya kuatamu. Anti kati bobu wala lubutu. Mwale mwezi satu kino kwena. Chile geza utuba anga tulimwezi. Wa mwenda. Mumwezi. Emyezi esatu emabegwa kwena. Au mugo kutano. Tuwabera kuna ye. Hawera tuwabera kuna ye. Atikati chichu chengeza kukunga. Luwacha atu chijamu. Tanati ndaba angoru weli. Kuhiri ya. Angu mwana tanazari wa kumanya uwaja afana na. Siwa chidi? Kati tulindo asokade yeri tulindo mwana azari wa. Hati kwe kenyinyo gambi ya vaa yeri na jia. Katinoli aliawa alinze mkazi wako mewa. Hei. Asolo kudayo kukabuliku ali ufumbo uroko. Yo mkazi wa mwana. Mkazi zenda mugamba asokali indoko lachi. Kukujia zesi netereza. Asoke yete, nza asoke netereza. Munu nino, ensonga, nzenda banti nyangu. Chichi kule tido kwe gane nyomo, urubuto uru. Kuwanga atina chwe sitironi. Urubuto uru. Nali wade sirwe gana. Na ye, olaba osoro okulabi ilo urubuto. Okumaro kuzaru omwana ate. Nabanga weri kye nasoko kugamba luli. Kalicho gamba mukazi wo bwabanga olubuto lweri. Tuswa mwagala. Zinyamba soka deyo. Anti tusobola mwagala ngeri aina yolubuto. Ngolubuto lweri. Asoka deyo azale. Wana maro zala. Netulaba omwana waliba wange. Nzinja muwasa. Ate waba weri. Otu avere weri. Niyati wangambia kunti wa mchalo oyu. Aina ya wana miyazara mwodi wa msaji. Katibo, tulimu iti ufutifu barabi hili. Awa wana. Hila jakuba abana wafareka yu mganda wange. Omukazi kili zani nini? Kuchachi. Enso ngeri wu. Kumuwa saa wakulabili na lubuto. Atu mkazi watu kilo kujewa kaba gambi ya bata kwenye mechi ya ye. Na inzi ngamba desini mwete mkanda wange. Mkazi huyo leo ya zara ya bana. Habu. Mwala zara chizibuchi. Babili. Zanti waliko barabili na. Waliko kusoma. Waliko kuhambaza. Na ye. Na lubuto lesima nyo baru wange. Hao, basi ya kukiziganya nacho. Aso. Echo kumanyati umchara ina abana wachimanyati. Abana, siwa ina konyobu zibu. Na hii, olubuto luno. Kati. Aso kaza aluno. Kukulati ya abana. Aso kaza aluno. Adeo, waliba wange. Aja kujia, wovoli hao. Kwa yaji ya jana abana. Yaja yeka. Na hate mbanga tono nechilavi kanga aliruchi. Katibali ya abana walite isa. Kubate ila mnewo vosu gudomu kazi. Mm. Isa na abana na oba sembezo kumbi.
onaji kiriza abana baleri okujja no bango balabirira ati wolese bako okujja nganze sinafuna yo nomu anti olwedde omukyala ali lubuto lubuto simanyi oba lwange ebintu bizibu muganda wange olabirira olubuto lwotomanyi nti lulwo ogatteko ne bali olaba oli omusajja oba omulabiridde abaana basatu olwogwoba oligenda ndima kati ate ono wabeera owo bali tobalabirira ababiri buli mbuzi ku nkondo yaayo buli mbuzi ku nkondo yaayo bwona ozigatta ebbiri zijja kwetuga ogitegeera zijja kwetuga omukyala ekitegeeza tomwagala bya siriyaasi omukyala ye mwagala naye buli mbuzi ku nkondo yaayo bali babeere wa taata waabwe nange ndizaala abange ye nga ye mwagala naye obuvunaanyizibwa kulabirira omwana n'akula amaze okkula n'agenda bw'atyo tadda mabega tyataakomewo akulabeko abatono abasangika n'akomawo nabuuza kuona eyamulabirira mu buto batono muganda wange tobiraba mbadde manya abaana banene oba balabirira kusanyusa mukazi we n'omusanyusa paka ddi ekitegeeza omukazi jesti gwe wali tolina fyukyayo onoomusanyusa paka ddi omukazi wali tolina fyukyayo nze ku lwange nganze nze nali mugambye sinneetegeka bakazi kulemerako kwagala kujja kuli kusiba ku bantu bizibu oba yategeera nti amaze nafuna lubuto n'alyoka ajja ewange olaba ebintu ebipangulula kati owasooka ddeyo n'olubuto lwe abeere eri ewa bbaawe naye ate tolina nsonga ekakasa nti olubuto lweri ensonga esobola gusobola okuba nga togiraba naye nga nze mu ndowooza yange ndaba nga ate mbanjiina kuyinza okulaba nga etali nsonga naye nga ate nze ndaba nsonga singa anti weetabeerera nsonga weewano olwedde ggwe omukazi omwagala omukazi asooka ddeyo omukazi tomwagala omukazi kati simwagala asooka ddeyo sijja beera naye otidde lubuto otidde lubuto toliriza nti tolizaala kuzaala nja zaala nga naye ntuusizza kati sinneetegeka buvunaanyizibwa bwaki obwo bwe ngendako naye mbadde mmanyi wali ewaŋŋambidde nti wamulaga omukwano n'ebirala bingi omuli okulabirira abaana be bali eri ababiri n'ebirala oba obyeyamye obikola oba obyeyamye obikola muganda wange omanyi kye bayita akamasu kamasu kuba wabaawo ekitegebwawo okusikirizibwa okusikiriza kye bagenda okukwata kati abaana obakozesanga kaki kamasu kukwatirako nyaabwe anti kati busobozi bwotalina kulabirira baana mukazi gwe wali toyagala kiki nti obusobozi obwo sibulina obulabirira abo abaana ateko maama waabwe ate n'okubasomesa onoomulembe si byangu anti kati bwonaki lekawo oba otyo ng'omukazi ono abaana bali eri olaba wajja okuddamu n'akwatagana n'ebbaawe ne waddayo kuba luno olubuto tetulina lwekakasa oba lwange kati zi kyenjagala asooke addeyo nzampenze nfunemu obudde obwetegeka bwe ndiba ndi muwasa waali bayeye ngamuwasa waatali baye nga mpasa omulala ebyo bibeerawo otandise obufumbo n'okwegaana embuto anze sinneegaana lubuto singa lubadde lwange saali lwegaanye naye olwo sirwekakasa muganda wange nowe obeera ggwe kati nze kyendowooza okubamu amagezi kwekyo lwaki omukyalo ntomuleka n'asooka azaala ng'ali amulabirira alabirira olubuto olwo anti kati sooka olabeyo omukyalo n'omugamba okudda ewa bbaawe ekisooka bbaawe ye teyamukoowa bbaawe akyayinza omusonyiwa naddayo ati teyamukoowa waliwo okubanga n'omusajja yakoowa ng'omugamba amuzze teyakoowa omukazi omusajja ye alabika yali amwagala
Ono ye yatoloka yo. Namugamba alindeko ye napakuka. Chakubiri. Watyango no wanadayo mu lubuto. Singa omusajja abambukiriza. Tebaswa kuddamu ne bakola ebikola eby'omukwano. Ate ng'olidde kati omukazi we. Omukazi wange. Olidde omukazi wuwo. Olaga wuwo. Kati wanadayo eri. Ali taddire ebbaawe. Ne bakola ku ebyo gy'otali. Gwoza ati kalinda azalenda be mwana waba wanga ate mbadde ate bikikati wanagenda eri omusajja n'amusonge n'ayongera omufunza era omusajja aba yeddiza omuntu kubanza aba yali aba yali yamuteteganya aba amweddiza kirengeza tomwaga iyo aba yeddiza omuntu we mu buki mu butuufu kati omukazi tomwagala kazi aso addeyo. Sijja sobola buvunaanyizibwa obwo baana basatu ngateko olubuto kanda ate guno omulembe. Sinkyezimba nga bwondaba sibasobola abo abantu. Nali nsobolako ye avunireko olubuto ate aleete ne bali abaana babiri olina okubasomesa. School fees baagala masomero ga bbeeyi obimanyi? Sobola. Abaana bali myaka emeka? Abaana basoma bali okukoowa myaka omuka. 12 emyaka omusanvu kati ne luno olubuto lwalina olaba ekintu ekyo kitegeeza gwe tuli mwetegefu kufeesinga buvunaanyizi sinatuuka kati lwaki wataataaganya amaka gaamu anze saagateteeganya sinawo okuteteeganya gwe nagateteekanya olinze sigendangako wabbaawe ne mugamba sibe ebintu ye yajja yekka naye nze namugamba ogira okolaki olw'obutaagala gateteeganya gamba ogira oswamamu ate laba ye waapakuka abana omukwano ogw'okupapa taapakuka najja naye bwe yajja ndaba ali ki ate sirwekakasa teyasooka dde eri gy'abadde yali abeera awo mpola mpola naye nga si gamba nti nali njagala oba muwase nze sinafuntuuka kubanga nvunaanyizibwa okwo kati singa yajja ewuwo nga talina lubuto walikiriza olabijja bali eri abaana ababiri nga talina lubuto naye najja ne bali abaana ababiri walikiriza era abaana yali badde abalekayo abaana yali badde abalekayo kati gwe tuli mwetefutefu labijja abaana ba mukazi tegedde baana ba mukazi tegedde baaki kati abange bebabenolabirira n'olubuto olweganye lwomanyi nti olubuto sirwange asooka ddayeeri kati gwe kikyoyagala nze nkukole ekyenjagala omukazi akwatemu ebibye anviire ewange nze neetegeka ebyange oba ndi wasabwa akagujja oba wayiseewo emyaka esatu oba bbaawo amuddidde akole ki agende esobola abana muntu wa lubuto lutali lwange kati mukazi wo tusobola okwogerako naye musobola okwogerako naye era ku nsonga z'olubuto kyemba ngamba mwaba manyi bwe mulaba mubyogeddeko mwabakolaki mwaba manyi naye nga nze nebwagenda simuyinaako buki simuyinaako buzibu muganda wange oboli katego kazi agenda ofuna omulala n'obudde bwange tebunnaba nja kufuna naye si ekiseera ekiki ekituufu ekiseera ekituufu naye kati obudde sinnaba mwekakafu kubana mukazi era namugamba ogira okola ki